ebintu byonna Allah tulondera eddiini y'obusiraamu nga yeddiini Allah azza wa jalla gye yatuwa. Iwallah, ekyo kyali kirabo okuva eri Allah. Okusalawo okuba ekyo ky'oli Allah, okusalawo nze okuba kino kyendi, oba gwa atudde wansi ampuliriza, okuba ekyo ky'oli, wallahi ni'matan minhu wa fadla, kyengera kuva eri Allah na kitiibwa kye Allah. Alonda gw'aba ayagadde bi'ilmihi, olw'okumanya kwe yakulonda n'akuwa ekyengero ekyo. Kitwale nga kikulu nga Allah azza wa jalla bwe yatulaga nti kyekisinga okuba ekikulu. Yagamba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'amulaga obukulu bw'ekyengero kino, قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. وانج محمد وريچينغرا كينو چمو ايبوبا چينغرا چوبولونغامو چينغرا چوبو سلام چينغرا چوكوبيرا كو سننا چينغرا چوكوبيرا كوبولونغامو. نبي صلى الله عليه وسلم الله چموغامبا فبذلك فليفرحوا. Basanyukoro eche chengera Allah azza wa jalla chaba wadde. Allah azza wa jalla eche chengera chatu wadde. Chifiri inge chulire. Diche chisi inga byonna. Huwa khayru mimma yajma'un. Chisi inga ebe byonna abantu byebakunganya min athathi dunya mu bintu byensi. Wallahi chabbeyi. Bagenda kuchitegera oluvannyuma lw'okuva kuno ku nsi. Nga obudde buyise bagenda kukitegeera nga bayimiridde maaso ga Allah, bagenda kukitegeera nga bagenze wansaawo nga tekikyagasa, nga bagamba rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, abataali basiraamu nga bagamba kale senga twasiramuka, senga twakkiriza ekigambo ekya la ilaha illallah, netuona netwesiima gwe mulamu agwaffe ogwa leero.